Bana Uganda banji baba de surprised okudamu kulaba Sheila Gashumba nga komyeo ku TV era esawa zino akola ni timu ya After 5 ku NBS Television. Mujukira bulungi emabega kwao Sheila Gashumba nga tanaba ku kuitinga TV yali akola ku NTV era yali akola ku show jibaita The Beat. Wabula yavayo na gama nti obusente bwe bamusasula butono nyo agama nti ye brand nene era yatugama nti bamusasula emitwalo 5 buli lwaba koze show. Era yagamba nti obo busente butono nnyo yesonga lwaki ya kuitinga TV. Agamba nti bo brand nene babali ku show akola sente nyingi na iba musasula busente butono. Era yagamba nti tagenda kuddamu kukola ku local TV yona yona kubanga agamba nti pasasula busente butono. Yesonga lwaki bana Uganda babadde surprised okuddamu kumulaba ku NBS Television ne beebuuza nti bamusasula sente meka. Wabula ngabo kimanyi nti the buzz tuina timu ya fenene tuina mikwano jaffe ejikola media mikwano jaffe abakola ku Next Media bavudde ne batugamba nti Sheila Gashumba kukola esawa zino akola ku After 5 wabula bamusasula 1.7 omwezi ze sente zafuna era abo bubu bazemu olunaku abafuna emitwalo 5 mukakaga roughly ziba zezo 5 mukakaga bulwabaze ku show. Kati abo comparinga neziri zebali bamuwa ya gamba nti emitwalo 5 je bamuwa sente ntono wabula wano akomyeo era still olabira da tewali difference ya amanyi. Yesonga lwaki bana Uganda beunyizo kulaba nti akomyeo ku TV abamulade basubira nti kati esawa zino yagenda okubera yagenda kusasulwa sente nyingi ku timu ya After 5 abamulade bagamba nti kati esawa zino Sheila Gashumba yafuna sente nyingi okusinga baddagala siba MC Cats wabula siwe chiri yisonga lwaki bana Uganda ebibuzo ate bichali bingi lwaki yakomyewo era yavayo kenyini na gama nti Sheila Gashumba yavayo na gama nti ye wabatudde kusimu ye ngali uwe waka asobola kukola obukadde nsanvu buli mwezi tala basonga lwaki akomawo ku TV zino ezita sasula kati yao nawe bintu ndebikusobera lwaki abaya akomyewo ku TV. Wabula away from that era amauli ya malage tuwe yonge dekufuna galaga nti MC Cats yasinga okufuna sente nyingi kutimu ya After 5 ngabo chimanyibulu nyingi mabega kwao amauli ya gata ambulanga galaga nti MC Cats esawa yona agenda kuba akwitinga TV oluva nyuma lwa kufuna omulimu mchitongole echa sirimu. Wabula apa Next Media bala banti tebasobola kufirwa MC Cats ngabo chimanyi brand nene MC Cats wa manyi akazanyo akategera basobola kubanga bamukovisinga ne bamongera kumusala era nasobola kubanga asigala ku After 5 zo esonga wezito wezichali kutova ko ku the buzz UG kwetuli gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna update season nanga bwe zitambula nawe alina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bwe zili baganda bafe sinzo kubanga mbera bila abali mu bitundu byegwanga ebyenjawulo mwe bali nyo kubanga mtu goberera chemukola kya manyi the buzz UG with the number one entertainment channel wanatuba tuogera ku bintu bingi na dala mu entertainment tuogera ku creative and performing arts music analysis ne commentary tubera ne ba celebrity bo nosobola kubanga omanya chiche bazako enyimbe byaze baina yesonga lwaki fetuli banjawulo timu tuba nayo eyaba kugu ne tusobola kubanga tukutusako esonga ngabwe zili tovako ku the buzz UG.